Bamaama bangi abaliyo naye basinga gwe. Pinky ne mami we beekoze ebintu munnange omulundi ogusoose, ate nga Coco Must Shine munnange ali mu kucelebratinga ekiri eno, ate nga Zaila Baby munnange naye abadde yeekola ebintu bitya. Papita Jaminati nsinziira wano ku Jaminati UG munnange, ngenda kubeera nga nkutandisa ate ne information ate etambudde ennyo ey'omwana muwala omuyimbi wali muyite Pinky, era nga bw'olaba munnange akatambyako ne mami we. Jjukira nti nno abadde ali mu kucelebratinga era amazaalibwa ga mami we, era nga bw'olaba awo munnange n'alyoka abyekola wali ate ne mami we. Muganda wange gwe alaba Jaminati UG, kw'ossa ate n'ebyo ebifaananyi ebitredize ennyo wali naddala ku Instagram munnange, ate bikulembedde ate wali okamalako obumazi. Kakati nno ye mwana muwala munnange omuyimbi Pinky bwe nti munnange bwe nkyekinzeeko, era yoyo mami we munnange amutulazeko wali ate omulundi ogusoose eri bafanizi be. Ekintu kibadde nga kitambulira ddala bulungi nnyo ddala. Kakati side eno nga nvuddeyo munange, waliwo wali akatambi akagetinze viral aka Coco Must Shine. Munange Coco Must Shine, era nga bolabaawo abadde ali ku keeki. Jjukira nti nno abadde awezezza munange ba followers 60,000 ku akawunti ye eya TikTok, era nga bolabaawo munange naye nga ali byekola bitya, abadde musanyufu ennyo okukamalako obumazi ate wali gwe alaba Jaminati UG. Naye nga bwekiti ate bwe kitambudde ku Coco Must Shine, engeri gy'abadde agetingamuko wali crazy. Kakati nkutte akatambi akokusatu. Akatambi akokusatu kenkutte kek'omwana muwala munnange wali ate TikTok omwatikirivu ennyo, era ku side y'emu Zaila Baby munnange, nga bw'olabaawo abadde munnange, era nga abadde yayitiddwako ku ssomero erimu munnange ate wali ku bya art wali wonna, era nga kitambulidde ddala bulungi nnyo okamala. Ye mwana muwala nno ate munnange akatambi kano kageetinze nnyo ate wali viral ate ku mukutu ogwa TikTok, mwana muwala Zaira Baby, era nga n'akatambi munnange engeri gy'abadde yekolamuko obusolosolo wali, era nga bw'okalabaako. Yenyabo yesenga Egimenti wo. Oh oh. December miliyoni. Ako kennyini nnyini, muganda wange gwe alaba Jaminat UG, naye nga yoyo mwana muwala ate Zaila Baby ate wali munnange atradinga ennyo okamala, naye nga akikwasaganya bw'ati ate mpola mpola. Muganda wange gwe alaba Jaminat UG, naye nga bwe nti ate munnange bwe nkyekinzeeko, ngenda kubeera nga nkomawo ate ne zi update endala bwe kiti.